So be bantu buli wolinnya level, olina abantu b'olina okufuna. Yeah, there are people ng'omalina omumanya nti kati ono N'emboozi ezimu ez'abantu oba n'ozivaamu. Weetaaga oku-upgradinga. That's if olina ebiruubirirwa. Nga tuwa upgradinga. You have to upgrade buli step gy'otuukako mu bulamu. Olaba obeera nga tonnagenda mu bufumbo, oba n'emikwano egy'okutala wano na Egy'okuzunga wali. Buli wamu. Mungu wabukuwa n'osetolinga, Olowooza nakyo kuddayo kikyuka. kufumbira mwami wo. Aha. Era n'emikwano gyo baba bamanyi nti zino essaawa ono ali waka. Ono agenda. We need friends egitugattako nti munnange, omwezi ogujja ngenda China, naye mbuulira katale ki ennaku zino, kuba China munene kati. Kitegedde. Abasinga obwongo bamanyi Gwanzu yokka, naye nga China munene, waliyo yiiko obutale bunene ate gye batunda ebintu ku bbeeyi esingira ddala obulungi. Egwanzu buli omu gyagenda, ate era ebintu biri expensive egwanzu, but there are those other markets. So we need people ababadde mu kintu ng'amanyi gagenda gamba, "Eh, luli nakulaba ogenze, nange ntwalayoko, wagenda wa? Bwe kino wakijja wa?" Those are people that we need. Teweetaaga bano bamumwa aba mouse mimwa toloba. Nedda. Yii, abantu beebuuza ssente gy'ozijja. Musi ate akwena. Musikwata ku ssimu ya kasitoma, ate tetwagala ye mufiirwa nga tuli wano mu kintu ky'omumwa. N'abakuba bakwate. Abantu beebuuza ssente zo gy'ozijja. Abantu bagamba otikka konteyina Nkola. N'oyingira amataka, bizinensi ku bizinensi. Bagambye abantu bakoze eno bizinensi gye wakola, naye ssente z'ogamba z'olina tebazirina. Olina gy'ojja ssente, kyekikuleetera okuba estate agent. Oba ndi Illuminati. Ssente ozijjawo, Mami Gadgets? Abantu mubabbire ku kyama. Abantu bali mu bizinensi gy'olimu, ebintu by'okoze tebannabikola, gwe ssente ozijjawa? Nti otugamba otunda gadgets, ssente zivaawa? Bakasitoma gwe okuva we wayingidde wano olayika edduuka nga kkalu. Sinnalirabako nga kkalu, naye era n'abalala bagamba bakasitoma be bamu be bafuna. Tebannaggulawo estate z'amataka, tebannakola masomero. Buli ssaawa oli China, tukulaba otikka konteyina eno, otikka eri. Bagambe ku mazima, naye totugamba nti wasiika paani. Natambuza ebinyeebwa. Emboozi yo eveemu paani. Omanyi buli mugagga abanga yasiika ku paani. Batambuza ebinyeebwa. Eh. Bajooga ffe abagagga. N'atambuza amagi, n'akola ku bwawusigaalo. Zubeda, me, I believe in working and I believe nti buli client ajja mugjeeko ekyo kyaba alese ku dduuka. Nze client kizibu nnyo okujja ne mukwatako bweti n'atampa ssente, kuba wamala okugula tabu nga mugamba muno munene, nina n'obugatto bulungi, ate nno bagenda bumalawo nti nabusaze ebbeeyi. Kati nga I make sure bw'oyingira